Oluvanyuma lwa programu wakule nume yomwa kabila wili mwesa tuwakomekeleza mwaka uguwede. Erango muanguzi ya situkila mchapa chetaka. Katiokwe wandisa mprogramu eno. Yomwa kabila wili mwena. Oluwale lukuta ndise mbutongole. Naba izo kuwa ku St. Mario SS mchinawa. Ngaba nubani rizidua sentepe uluchiko lutestesi. Oluwa programu wakule nume ku Delta TV. Salongo Lusiba Jimmy. Abayizi abeewandiisizza batubulidde nga bwe bali abeetefutefu okuvaawo n'ebirabo okuli ekyapa n'ebirala. Nzize kwetaba mu mpaka z'olulimi Oluganda ezitibwa Awakule Nnume. Era nina ensonga nnyingi lwaki nzize, naye ensonga esooka nzize kulaba nga mpangula ekyapa. Era nga nzize wano mu Awakule Nnume nange nga nzize okuvuganya ng'era nga ndi wano njagalira ddala ekyapa. Nga nkyagala era mpera nti ekyapa nkyagalira ddala ate nja kitwala. Bannanga banneesimba mujje nga mukimanyi nange siri mmere. Nze kwetaba mu mpaka z'Awakule Nnume era nzize kunoona kyapa kye kindeese kikunze ne bannanga abalala babiri era nga tuzze ttwala buli kirabo era bonna abagenda okwetaba mu zino empaka bajje nga bakimanyi. Omusomesa akulembeddemu abayizi banagamba nti bano beetegefu nnyo olw'okuteekebwateekebwa mu lulimi Oluganda era ng'akunze abatuuze abeetoolodde ebitundu by'ekinaawa Kasenge n'ebirala okuwagira abayizi bano. Ensonga lwaki twetabye mu Awakule Nnume lwakuba nti twasomesa bulungi olulimi Oluganda era ne baluyita bulungi mu zooni yaffe era tuzze okuwaga era abali eyo mwenna abagenda okwetaba mu zino empaka tugenda balagirako bwerere mpaka kuwulira bubi. Salongo Kirembeka omu ku bavujjirize mu programu eno agamba nti okuleeta abayizi bano kigendereddwamu okussa ettoffaali mu kutumbula olulimi Oluganda. Eyo olulimi Oluganda era abaana abo bazze bamalirivu nga bazze okwetaba n'abo abanajja okuvunkana mu lulimi Oluganda. Mulimu okuwangula ekyapa kati ngenda bangu mwana oyo singa abawangudde ekyapa ndabanga kiba tuba tumutaddeko ettafaali ddene nga abaagala olulimi Oluganda. Nzize okwetabamu Awakule Nnume n'obumalirivu nga ndi mwetefutefu okubeera nambe emu okuweesa ekika kyange ekitiibwa n'ekyalo kyewaffe mibangu busujju ndi mwetefutefu sijja baswaza. Salongo Lusiba Jimmy banabe bazizza kyokka n'ajjukiza bannandijje okwetaba mu kijoloto kya programu Awakule Nnume oba empaka wakati w'abakozi ba Delta TV n'abatuuze b'Endejje mu mizannyo egy'enjawulo ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogujja. Njagala okwongera obajjukiza nti mukwongera ebinogezi ne mukwongera omutindo mupurogulamu Awakule Nnume nga bulijjo 12 ekijoloto kya Awakule. Tugenda kubeera Endejje awo ku lubugu mu bumeya mujja abantu mwenna okuva ku makya tulyawo mujja mulabe ko Fadi wadduka emisinde mujja mulabe Rubega Sadati wakwata ekigwo wali empaka z'ekigwo ate nga kyabasajja si mukazi ku musajja kyabasajja kale mukere ku makya mujje mbeereyo ate ekikulu ennyo ebirabo gy'ebiri. Njagala okwebaza nnyo bannaffe abakirabo Property and Construction Services, twebaza nnyo Salongo Kirembeka, twebaza nnyo bannaffe Kansala Kanamwanji webale nnyo webalire ddala. Njagala okwebaza Kansala Nsimbi abo bonna benjogerako baatuwa birabo bannaffe abakazinga Development Group tubabuzizaako nnyo naddala Haji Dembe.